obadde bakugatta soko muyimbira akayimba akayimba kakagwa mu mbeere ategeere kyotegeeza nine bbuba nze nyine bbuba sabula nze nyine bbuba mama ekyannemya laavu bbuba mazima gwenjagala mbuba tebangatika sikulanga nsoba walayi kweyitira valentine siri kuleka mu karantini yeso andisa yojene wini kaleke osanga muna muzafaru temunteka mu bintu byammwe muzafaru temunyigiramu kamuyimbire kagweyo yeso andisa yojene wini osana kona abakumi awale bukwefasanga ntama ugweka ebikonde embifunya sijja kusirika balibo batwale bakukozesebwe bamala basule sijja poa sigenda poa kalibe bbuba mutima zinawo nyawo kati mutima bakuyimbire nga unyinyamu nga sekati sekati okay one drop nze nyine bbuba ekyannemya laavu bbuba mazima gwenjagala mbuba tebangatika sikulanga nsoba wangi kweyitira valentine siri kuleka mu karantini yesu andisa yojane wini osana kona abakumi owala bukwefasanga ntama ugwekaba ebikonde embifunya sijja kukuleka balibo batwale zinawo nyawo bamala basu mutima zinawo nyawo sigenda poa kalibe bbuba King Sheebah yakoze n'akayimba akoluzungu ekatara ampemu akoluzungu ndowooza kuwoba akoluzungu ne ku YouTube kagenzeyo bakayita nomara muwe ogitadde namu sabula tumbula King Sheebah no matter what I do, all I think about is you. Anywhere ni mumabu, and you damn praise over you. And I'll love you, and I'll need you. Nerina, I do, I need you. Ani akugamba baby nchawe baby tumbula sabula omulwadde bampeemu nange omulwadde bampeemu kafananye sikabuwa natolo kashiba jitandike gwe jitandike jetandikira saundi tumbula the sound okay we go awo kwata tweza awo kati awo nyigawo nyawo Listen, King Sheebah. No matter what I do, all I think about is you. When I'm my boo, when you never praise over you. And I'll love you, and I need you. Area, I do, I need you. Sorry, I'm not. kale nanga konka omulwadde bakuganye ebintu naye anyway pozigamuko kayala mutima ne mutima akola mulimu ki oludde soko yogere ku mukya olaka bibiyo aki apostinga mukira tokuba nnyo kata yes kola emirimu mingi nnyo nyambako n'abantu okujja ekkata visa bayambira ddala okujja wano ekkata mu ggulu ly'okunsi okay omukazi mukyala gwenfunye muto kibebi kito bw'atazaale nga tumuzaayo nga mumunziriza naye ndi sure nti ajja kuzaala kubanga azze ne bebi
akana nkalaba mwekali so sitomanja kutandikira kano King Sheebah mwekali batikali temuli tekemu akange temuli so gwe Laila ombate muli teka mubuna toteka mukamu confirmingidwa temuli just akuse bukus mukitegedde yeah so nja kusamu akange mbitibwe byekitalo era agenda okuva oteka mwaka mukajja ubaloberayo tekemu bulongo teka mbulongo anateekamu obwana abiri buli mukubalanye nalongo wa Saalongo bwetti bwe tulabise olwaleero wanekata mu ggulu ly'okunsi tubaagala nnyo bannange tewakomyawo nange nongulira agalabo semalabo agalabo semalabo keeki we tusale keeki bannange naye mutoweebuuza sembera ku bikaluba mukwana ensi ekaluba mune ensi ekaluba konsi teri kyangu ensi yakaluba kaluba dda kyali bannange obulwadde buno twanywezanga ebyase naye mukigo onyiwa Sheebah onyuma ekigo kino ekyabaganda kigugumya soka oyise kale osobola ekigo ky'abaganda tokisobola oli muki mulalwise ekigo yese ekigo Sheebah yese omukono gw'ekigo guyite enene wansi kigo bakita kigo ekigo ekiganda awo tulabe kigo gumbya kati woyisa n'onywereza eno nokwata omukono gw'onyweza kwata omukono Sheebah kabaka akulaba okiikiridde obuganda okiikiridde abawala bonna kati onywezeza nga guli eri enjala tujja kuzzaako endala nagwo Sheebah tuli mu kigo gumbya Sheebah yisamu omukono ogenda yola muntu si byakusaaga Sheebah yisamu omukono kwata eri saidi yisamu omukono omukwata eri awo kati banga ntegula gaziyo okugulu ngomaenzi Sheebah yali lwedde okugwa Sheebah badde ogwiridde waate Sheebah ekigase soko ddamu ekigwo sikati ng'embalaasi tugendeko mu kigwo juga ebintu byetukola sawa yakusimbula mbalaasi abakalaba beera serious Sheebah agenda kuba sami ekigwo kinyambako nange okuddawo naye baneekanyumidde mu hijjaati baneekanyumye ejabwe munyumidde tugenda yisa ekigwo lindako ekigwo lindamu ekigwo tugenda mu kigwo kyebayita ekigwo gumbya kino bakita kigwo gumbya sawa yakusimbula mbalaasi olina naawe okunywezaamu Sheebah nyweza ba omuntu ekigwo Sheebah tonswaza kiikirira abawala b'e Uganda gwakiikiridde bakadaama bonna sikasika Sheebah sika Sheebah gwosobola n'okusulawo totaddeemu maanyi teyetaaga n'amaanyi mangi nnyo okumegguza gwe wetuba twegya gwenyigiriza bbeere lyokka ngenda kugwa baka ekigwa naye nga byebanaye anyway kanseke jafunako ku Sami ng'alina Sheebah oyo Sheebah abeera awali Sami gira kapozi mbakubeyo n'akafaananyi tuwayeemuko tuwulize ku bigambo ebyo tigambe ebyo omutwe waliwo omutwe gwebakira wano mu kafuba abawala babikola atya obuwala obusiraamu obukola ijaabu wenna n'ogwa muli mu kafuba n'oggweramu n'obuliramu Sheebah anyumidde obusiraamu yalabe kinyabo kimanyi kapo mba nga mubadde mukoze